tuli bugiri ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era ng'ekifaananyi ky'olaba y'embeera bw'etyo eri ebugiri. Abaana b'ebugiri mwe bali kwaniriza President, mwe bali kumulaga mukwano, mwe bali kumulaga kwagala. Banange tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Tuli bugiri ate eno kiyitiridde anti bannabugiri baaniriza President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu ssanyu ery'enjawulo era bamulaze omukwano bannange ekyamaanyi nnyo. Bugiri ewuuma anti President gwe tuli naye erudda eyo era nga President yambadde ddala ebyabafuzi soja biri ebyalagirwa ewuuma anti President w'eggwanga omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the elected President of Uganda, asazeeko bannabugiri era nga mukwano mwereere. Kyennyinza okubagamba nti omukwano gumungi. Abaana b'ebugiri President bamulaze omukwano, bamulaze okwagala, bamulaze essanyu. Mwebale nnyo kwagala His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, mwebale kumulaga mukwano bwe guti. Tuli bugiri baganda bange, kiyitiridde nno Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency amaanyi galaze bugiri muganda wange. Owomutima omukyamu wakufa. Abo balina emitima egitaagaliza bakufa kubanga ye President bannayuganda bamutegeera, bannayuganda bamufiiringa, bannayuganda bamufunamu. Naye nga tuli bugiri baganda bange, tuli bugiri ne President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era nga njagala okutegeeza nti abaana b'ebugiri bo balaze President omukwano. Nkulaga omukwano gw'olaba gw'abaana b'ebugiri nga baaniriza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, bamwaniriza nga muzira. Mukwano gubadde gw'amaanyi. Mwebale nnyo baganda baffe, mwebale nnyo mikwano gyaffe okwagala President waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Tuli bugiri nno baganda bange, muyinza okugamba tuli wa, tuli bugiri. Kyennyinza okubagamba n'okubategeeza nti President w'eggwanga lino omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali bugiri era leero President yayambadde ddala nga bafuzi soja. Kati ab'ennugu bali ewo kibanuguna, bali eyo bafa bazirika baggwawo. Kyagulanyi Ssentamu Robert yagenda maaso, yagenda maaso. Banange bannabugiri baganda baffe, mwebale kwagala President, mwebale kumwaniriza na ssanyu, mwebale kumwaniriza na mukwano. Banange nga tweyanziza omukwano guwangaale guno, omukwano gutsambule guno, omukwano guwangaale wulululululu. Bamaama bonna bavuddeyo okulaba ku President omulonde. Elo bugiri wolololo noko bugiri tuyingidde wulululu. He is elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Live in Bugiri omukwano. Mama laba agafuufu endani obafugayo oba tebuhabulwa era tebuhabulwa yafugayo kubanga akakafuufu ebyatwagaza kubeera mu nfuufu kola bintu bitaliiyo naye nga bamaama bataata bakojja basenga embeera bwekyo bweri ebugiri. Kankulayo ku mukwano ate bannabugiri ge balaze His Excellency.
Kubo chechiri naye baba. Abe nani morozo mukolo tebagulese. Wenjogerera abe nali mu mukolo baguduseko. Neberolera ku His Excellency yalondebwa abantu. Yes, kati gobuli aliko nkolerayo shares 10, gobuli aliko nkolerayo shares 10. N'omulala ategeere nti kati twatuse dda.
okanga abantu naawe eka lukubisa eka kukuba ekiryaza oli mukanga abantu ati mugambe nkolera gwerabe kiri mu maaso
yangu mlagi wakumba. Kila chako wewe. Alô,